mugamba kyabagala balungi amanya romina gye ababuuzaako. Those who like my video, those who subscribe, I'm so happy. Mwewale kunjagala bambi, mwewale kundaga mkwano. Thanks for liking this channel. Inze nawe, mwena watana wa subscribing. Please try to subscribe, like the video, comment and share. Yes. Onakuruwa lelo bambi, unakuruwa like, amauli yegende se siga sanyo. Amauli yega naku, naku dala. Anti leo tufiridua kwa omuntu gwe mukyasinze okumanya akulira dawa wano mu Uganda Kibuli Faction Sheikh Nuh Muzaata bambi atuvuddeko olunaku olwaleero mwenna gwe mumanyi musajja abadde mu busiraamu omunywevu fenna gwe tumanyi abadde abeera wano ku TV nga bagamba Sheikh Muzaata kino bambi olunaku olwaleero atuvuddeko. Naye nga saawa zino omubiri gwe gukyali mu International Hospital Kampala tebannaba mujjayo akyaliyo. Like abantu batandika omwogerera nti afudde lwali lwakuna ne batandika okwogera mbu afudde she afudde kubanga yalwala dda bambi. Abantu abamu badde temukimanyi nti yalwala naye bambi yali yalwala naye ku lwokuna abadde batandika mbu afudde ng'afudde paka kati nga bamulandirira nti afudde ne bambi mukama amaze n'amujjula mu bulamu bw'ensi eno. Abantu banaye mulekerawo obika abantu mumanyi bulungi akamwa katonzi omuntu gw'obika yaafa ate bannayuganda mulekerawo ebintu ebyo. Abantu mufo kyobasabira mutandika gamba mbu yafudde kyekibaviirako okufa. Wano pasita ega juzi twakafiirwa omusajja wa Katonda bamulangiriranga nga afudde nga tanaafa fayina yamala naafa kati ne Sheikh Muzaata bamutandikako mbu afudde nga tanaafa ne kati saawa zino afudde ali mu ddwaliro saa zino tebannaba mujjayo ne bambi musajja wattu omwoyo gwe mukama gumuze mirembe. Naye we bagamba nti afudde olwokuna Sheikh Imam Iddi Kasozi n'abagamba omusajja tanafa nakwogera naye saawa zino akyali mulamu mulekera omwogerera nti afudde anti ngatandika omwogera nti afudde ate nga tanafa ne bambi kigambibwa nti obwo obulwadde kwe bwava yatandika dda emyezi ena emabega nga tanaba like kusamuka guno ogusembayo byatandika dda nga like ayina obuzibu myezi ena emabega kigambibwa nti byava ku mukazi we Kulthum Nabunnya eyali like agala omudivoosi nga amuvaako olw'ensonga omwami oyo Sheikh Muzaata yajja n'ayisaamu amaaso abantu b'omukyalo oyo omukyalo oyo ne kimunyiza nnyo n'agamba kaaviire ono omusajja kamwesonyiwe kati kweko kwe kyava n'atandika obba nga tawulira bulungi omukazi ano ba waali awekawo empe makage mwe yamuwasiza omu ku bakazi we omanyi omusiraamu alina awasa bakyala bana naye kati omu ku bakazi we oyo Kulthum Nabunnya eyali ayagala olekawo omusajja oyo embeera ze neefuuka mbi bambi ne bayomba nnyo era ne balwana kyemmanyi balina abaana basatu mu mwami ojo afudde omugenzi Muzaata bambi ayina abaana basatu mukazi ojo omukazi oyo kigambibwa nti akola mu KCCA naye Muzaata ye yalwana nnyo okulaba nti omukyala we Kulthum akola mu KCCA naye bambi abantu batandika okugamba omukyala oyo akole ki addeyo afumbire bbaawe naye omukyala ne yeerema kati omwami oyo ne kimufuula bubi era bamutwala mu ddwaliro bambi nga tali bulungi naye amaze nassa omukka ogusembayo mukama omwoyo gwe agumuze mirembe. Mbadde Romina gye, don't forget to subscribe, like and share.